things and go. Can you carry your things and go? Carry your things and go. Amanya is Rashid. Ulikobulemu. Nonya chenaria. Wakangenda kulia chilambro ndavanja. Nangi kenyini sina chakulia. Nonya mere ya lero. Ulo sikoze wange siria. Abana inaba meko. Abana inaba vili katini. Neba pasto unu wala batenga baba kubiyo. Tika tinakola chi. Basi ina chakula. Mara gateka umu kama na yamba kujambi. Na hati buga mantato jiu mali usigali waka. Chibati chikula, mba ngeenda kuliaji. Akurado kumidova kumi. Mata sinacha kula, kata nino vikumira bankumi. Mbabu kuwa kuwa sibaba ansibe. Pamiri yange ilima nyata haa. Sebitwa extra kwetuli BBS refina unakolwa lero ndoza kasana kavude bulungi wa mukibuga Kampala ne bintu biranyeo nayo nakolwa lero ndoza omugalo guno gwe nakwa namwe biri twakatambuza ko nako musanvu tubuza nako asatu mutano naye abantu banji we twogerera nti obulamu bwachu kila dala nje bawanga lye nje bakolera waluwa katambya kande ku social media na page ya CBS FM radio bujajja nga kalaga omwami nga ali ku street a police egezaako Okumugoba ina ka business ke atunda bw'abasajja bw'abakyala n'abaami nenga agamba ne bamujja ku street kuno taina jalaga taina wagenda tandikira embeera bwe bava ku street abaana ino mukyale wa Nakawere aina abaana bayina okulabirira ekyokulya tewali aze mu kibuga kweyiya musajjo emboozi yakutte ku bantu abangi ku mitima olunaku olwaleero nsazeewo nzije side zeno eruggala munonyeko tumanye embeera ya unaku lwacha lutya asimbula ati ogenda mu kibuga ati kikyali asubira funayo tata je baleko amanya gafesewo amanya zera sidimukisa sidimukisa esewo uri muri kutya sidi ura mbulonji mukama achanko mye kyali mulamu oshali mulamu esewo embeera itambulite mu kitundu embeera sinunji kusinzira omugalo gwe tuli mu katolwa COVID-19 kiyakola yatulumba naye embeera sinungi kusinziira olw'ebiragiro byawe omukulembeze w'eggwanga byateekawo tuli mu muggalo tatukkiriza kutambula so ate bw'ogezaako okutambula ogendo onoonye kyonoolya naddala bw'otuuka okusaidiya fe abantu abaliko obulema ate ekyo nekisukka nekiba kizibu entambula olina ogezaako otambuza ebigere oyingira ekibuga nenga mazima gani nti ogenda otambuza ebigere okutuuka mu kibuga lwakwewaayo bwewo olw'okusinziira ekintu ekiri embeera eyawaka nina so bwebityo bwebiri olunaku lweggulo walabiddwako mu katambi nga poliisi egezaako okutwalaganya mu kibuga wokakalabiza emirimu gyo
no gamba nze sina jendaga wano wenine subiri yango nakuluwa lero usimbu wako simbu same akava wa sawa abiri aba eize mu kitondo mbandirete nyo sawa satu nentuka mu kibuga naye watali ntambula gende watali ntambula ntambuza bigere ngovude lugala paka musa ngovude lugala paka matauni mwa mukama bwanyamba nefuna muzira kisowa boda rusinga nayinga yewaddeyo okubwe emigo singa tuba singa na basajja nateka ko nagamba tugende nasura ko wansura endabika nga ntuka mu tauni esewo onako wakede tuli oluguru ngo simbule waka wakede ngo lulala onako oluguru wakede ngo lulala naye kyabadde ekyenjawulo nti nabadde nyina ogenda mu tauni okunonyeza famire yange kyenneerya navudde wano wakangande seewo zaabadde 2005 nga mazima nga nyina omukyala Nakawere ng'ate nyina omwana omulala ayina emyaka 3 ng'ate ne landlord abanja ne mpulira nga sibitegeera nga nyina nga n'obwanzikiriza nti anyina okutambuza ebigere mpaka ngende mu tawuni noonye kitu ekyokulya mukama bwanyamba nenfunayo sente nendeeta nensasula landlord naye kyanewonyisiza te wenatuuse mu tawuni ng'abantu babagobaganya so yembeera eyabaddewo abalala ne badduka basobola okudduka naye nze sisobola kudduka era nze nasigadde ku bizinensi yange so abaserikale ne bansanga awo bangamba bijjeewo tukutwala kaakati oba bijjeewo bitwale eka batoyagala tukutwala kyebabagaba nnaye nange sinza yagala okubeera mu kibuga muno kubanga ekibuga mukigobamu abantu naye olw'embeera ekintu kyendese waka kyekindeetedde okujja kati bw'oŋŋamba nti ŋŋende waka nga sina kye naleseeyo kijja kuba kikyamu nnyo ku saidi yange at least mbadde nzize ndabe kye nnaafuna famire yange efune kye nnaalya wenfunayo n'akasente sasule ku landlord guno mulimu okoledde ebbanga ki mu kibuga omulimu ogwo ngumazeemu emyaka egiwera emyaka nga musanvu naye nga bwomanyi mufuna mpola yenza omuntu anoonya emmere ya leero ekyokulya wesikoze famire yange teri yagoga emazima so nga nyina okumekinga sa buli lunaku nga nyina okukola era nobulibulo esande era nkola lwaki nkola ndabe nga nfuna famire yange kyegenda okulya nyina abaana babiri omwana omu ayina emyaka 3 omulala yakazaalibwa Nakawere Kawere kayina wiikisi 3 zokka esewo mukukaba egiwagamba wekyasinze okukwata abantu ku mitima ab'enjawulo ku mitima wagambye nti oyina Nakawere ali waka tomanyi kiddako afuta nga bakugjeewo amazima gali nti nyina Nakawere ali waka era ng'amazima na nze ŋŋanze bwe nfumitirizaamu kusinziira kyendese waka noŋŋamba nti nveewo Nakawere ngenda muliisaaki iyo n'omwana agenda kulyaki kati eyo embeera nga yeeriwo kati kyenva ngezaako okubeegayirira nti baanindese neenoonye kyokola ki njiribe noonye kye naaliisa famire yange kuba siina kiyambi nze kunsi muno siina muyambi yenna annyamba kujjako Katonda yeka yannyamba siina mulala asobola kunyamba siinayo muntu gwe nnyinza okubira nti owaayi mpaayo 5,000 oba mpaayo 10,000 landolodde amanja oba ŋŋenda kusula njala mpaayo ekyokulya simuyina ya kubanga okusinziira ku mbeera yabaddewo mu kibuga abantu baabaguzi bo babaddewo okubanga bagula ebintu batwala bibulunga bamutwalaganya mu kibuga abaguzi bo amazima gali nti tebaliiyo naye omukiso ky'okusigala ewaka omukyala wange mutunuulire nga naye antunuulira nga tewali kyakulya omwana ow'emyaka 3 ŋŋambye nti dadde njagala kulya nga siina kyeŋŋenda muwa atisiti ŋŋenda n'ensibe eyo mu kibuga mukama bwayamba nenfunayo omuntu anangulaku kenfuneyo kwona nengaleetera nsobole okulaba nga famire yange ebaawo yeeyo embeera gye ntambulira musiweetaaga essaawa eno kutwalira wamu omuntu atulaba obuyambi bwe neetaaga amazima gali nti nange ekkubo ndikooye okolera ku street
sinza ya garanti mbere ku street kimwe kisoka street eriko musana ekyo kubire nko bwe kuba wetonye kukuba ekyo kusatu state council tekwagaliza tekwagalawo mateka ga government gakukiriza kolera ku street naye nga mazima garanti singa mbanye no busobozi oba nemfuno omukisa nange street nande jivudeko. Yes, nange nyingire ko bizime ngaba nange mvimo kunonya mere ya liru. Nga nubaga matika tuba gadde okumalo emyeze ebiro besatu ngi wakansobola kuba yone chokulya. Nga nsobola kuba one family yangi. Nga senga landlord nga tamanja. Nakawere wali sebo. Ngende tulambire kuna kali mwali mu nyumba. Mwali sebo mu nyumba. Mpola ngo tunyumya mtu abe kuna kawere. Kakati. Abana ngo munakwenda kali njole sebo 12.5. Watu sebo mu kibuga nga ziganye. Ochegulo chatambule kiti. Amazima gani ntechegulo nawe njogerera sina bakuria. Nanye de wunyu chai. Ne nebaka. So yeye mbere yabadewo. Kumebiri mu bitano na sanze family yange nga bamaze da zikozesa. Nga nabove mu nga bafune de chokulia. So kale awano tuli omwami ono wawangalira wano obera. Wano wembera se. Omwami wawangalira ne family ye omukyala n'abaana babiri. Omukyala Nakawere wali wano wetuyingira tugenda ne tugwa tumbuzeeko ndozo tulie ku ludda luli nze kantule wano kantulawo kati sigale eno sembelerere Nakawere wano watula uterevu embeera bwiti bweri wano omwami waabe wawangalira omukyala Nakawere wali wano ne baby omutwe ki baby ekirungi eki jeru wechiti kambuze ku Nakawere nyina buje bali kale sebo mbuli buti mbulungi mbulungi baby agamba atya Eba ali bulungi. Ali bulungi nyo. Taina chimuruma? Sana senyiga. Emurumamu. Mtawanyamu. Embozi y'omwami wajirabye yakusanzewa. Yasanze wano. Bangamba bamukwatidde mu tawuni amaje gamuyimiridde ko manje. Nagamba tinze nze rusuku gwe waka. Nze boba muntwara ne mari yange. Obera swa kudda waka. Omukazi talina kyakulya alina abaana babiri alina Kawere muntware n'ebyange nesaa kudda wakasiina n'ekikumi kituufu yaze talina n'ekikumi yasanze tufumbe akacyayi ketunywedde mwadde mufumbye ekyayi gwe mwanywedde olunaku olweggulo olweggulo nakati siina kyakulya bwe byakutuuseeko bino wawulidde otya ngomwami ali mu kibuga bali mu fetujinjogera tujita yakuzoganya ngomwami mu kibuga bamuzoganya nawo denti denyo ndoza kati bwe bamutwara njya kuyachi nze ye rusuku wanga gwe Kampala kobere wafe wala ngama mukama arabe chakola kobera nze sina kinsobola uba kuzalawa ekibale bunyoro jova Yeva. Ibanga lino ukwai twagalawo nga tuli munaku zina namu bbiri. Omubadde muzikwasaganya mutya? Ekyafuna kyetu ya. Bwafunayo bbiri azimparagamba ti fumbo obuugi onywe. Kubeera nze Nakawere omwana beera akaaba njagala mmere. Nimugamba. Omwana bwe mugamba tuulaawo tovaawo. Omuzira kisanagamba ati nyinemu akamere kamuweeko bwaya n'asirikiraawo biki ebyo omuntu atulaba essaawa eno mwenga famire mwami badde njogeddeko naye biki ebisinga obasumbwa essaawa eno bimwetaaga ebisookerwako mu bulamu bwammwe muli sete n'ebirala bingi sete za nyumba abatu banja andiroda ayagala sete Sete tituina jwe tuzijia. Tivyo kulia? Okulia siina. Sijia kuli mbasawa zino kalorawa na kasa ukaka unga siina sete. Misira vino unga uwe denga tona kuzala mwanono. Wado kulako? Haa. Ade mbeera waka. Mnalina gwe chigo. Okuguru ni kufuna mobu zibu ni mbeera waka. Nukekanga mwe. Kati nga tosa atambula bulungi. Mbeera waka. Mbeera ng'oliri buto. Wabawo anti ne tosimanya waliwo Nagenda ere kawaala
nibankebera nibagamba omwana akoze ki yekise mu lubuto ningamba omusajja pasete ngende bampise musikani nagamba sina sete natambuza bigere nintuka kawala kawala nimba nyonyure ebizibu byange nibahani havayo muzira kisamusa nagamba genda bakebere bo bankebera nibagamba omwana akoze ki aye yekise mu lubuto nagamba okomeho bona dayo bari bampadde naku 17 ninzirayo bonatukayo musawo nangamba nibadamu nibagamba okomyeho ye nali nyina musawo wange mukwano wange nagamba tokomyeho nimugamba ye bonatukayo niba nadamu nantwala musikani nankebera muyankebera nagamba omwana ali kukoze ki ali kwekyusa bulungi ekyo nikiva olunaku gw'olubuto gwankwata ninga wabba wange seto yina toyina nagamba kitufu amazima siyina nimugamba kati tukoze tusya kawala tosobola kuva wano n'ebigere otambula toyina sete itutuka nintambula nindaba neyibba wange waawo ali kuduuka nimugamba nimunyonyola naye nabeera muzira kisa naza okusabaawo yantwala sawa 5 gwakiro mu motoka utatuuka kawala nibankolako obankolako nibukya ku makya olubuto olunuma sina kyakuya musajja omugamba mpa sete ngulirayo akacyayi sina sete mikwano abaali babeera abazadde bwe bampa kyakunywa kyakuya olubuto nimbeeraawo wagenda kutuuka nibagamba mwine eddagala mbagamba eddagala gyakugula kuba abaali tebaliina wange nimugamba baagala eddagala gyakunteekako ecupa nagamba ngaasiina sete yandekaawo nagenda mu tawuni naayiyamu bwayiyemu nangulira eddagala nibajja nibalinteekako bunamala bubalinteekako ninzaala bunamala kuzaala nintuuka wano tebandongoosa nazaala bulungi abasawo bankolako bulungi nitukomawo wano nimugamba ngulira kyakulya enjala ennuma angamba siina sete taziina andiroodo oyo nakwata amatooke nampeereza ninfumba nibanfumbira akatogo niya ningamba handirodi mukama kumpeera omukisa nimbeeraawo mbeeraawo omusajja bwagenda mu tawuni taleeta sete nfumba buujaawo bwenywa nimbeeraawo mpola omulala yabigumira kubeera embeera gy'obeeramu n'omwana ogimumanyiza naye naakola ki naabeera bwakyo omwana wange atuulaawo wenfunayo nimba nfunayo 10 ngula obuugi nitubufumba nitubunyweraawo munfuno ow'ekisa nansindikirayo akamere n'oyo mukyala waawo w'edduuka nalabaho abaana amanda nampeereza akamere ninfumba niya saawa zino bwendi kakati ogambye ova kibaale omanyi olunyankole n'olumanya hati tubanze tushabe abantu obuyambe mu runyankore egishaaha egi mwami waawe bamukwasire bamulemeseza okukora embeera y'omulumu eri etya omuntu akureeba egishaaha embeera nimbi tulenda mutuyambe mutukwatireko olenda kuyamba ata anyamba omukuya n'omusete nange nfune okunaakora ki okunaabaho nk'abandi kale atuwulidde ate ebigambo ndowooza kati katondo tuntu batibaddere mulimuli weeri atategeera nnyo oluganda so BBS telefina program sumulula n'ebirala ebigwa mu kwoyiro celebrity talk extra UG kwe tuli embeera ndowooza ogitegedde wano famire weebeera omwami n'omukyala basula wansi ate omwami agambye nti ne landlord abangi ekitegeeza nti bw'otunulira we bali wano
obwetaavu bungi obwetaagisa. Muganda wange aliyo omugalo gwa nnaku ana mu bbiri, twakatambuzaako ennaku ntono nnyo. Abantu bangi be tugenda kubanga batuusaako, tubalage embeera ze bawangaaliramu na bulamu ki bwe balimu mu kaseera nga kano. Muganda wange ky'olina okukola kirimu subscribing, tova ku Sebitrack Extra UG. Mbadde ku kamera ne mwana mulenzi Shafik Bosa, ku motoka tuvugiddwa Saimo Kawalata, yasobodde okubanga atusambazaako nakulwaleero. Obuyambi bwetaagisa, mbeere bulungi, mweraba.